Yes, okay, tugenda maaso ate nate Naluyange Farida ku screen. Tutandika butandisi, genda maaso mpola mpola. Eno sagala leke ndi ogisubwa, era nga tolina kuleka ndi osubwa. Kasire John Bosco, entandikwa tutandika butandisi. Content Rahima ku screen, eno egenda maaso nate nga bulijjo nagambye okuva mu Emmys Production, Ssenyonjo Saidi Zuwa, era nga tosubwa n'abawes Ani Jessica. Entandikwa firimu egenda maaso, Namukwaya Aisha ekyaditandikwa firimu egenda maaso ate nete Namwebe Aisha. Tuli ku VJM Official YouTube channel yo, nga tukutusaako ebinnauganda bingi ebyenjawulo. Nalukenge Zafra akomye mu firimu yaffe egenda maaso, saako ne Nakato Robina, nga naye tugenda mulakomu. Eno etandika firimu gyotandika emanyikiddwa nga Batuuka the Innocent Girl. Sasha Editor yakuyiza olugero, ate nga Namukwaya Aisha Welfare batugamba Seguje Yasin prompter, era nga Nalumu Fiona transport manager, Nabawes and Jessica makeup artist, era nga Namugarita director of photography. Sasha Editor yakoze continuity, Namugarita sound manager, Nalyang Farida locations manager. Sasha Editor editor firimu eno etandika, era nga Nalyang Farida ye director wa firimu, so nga Sasha Editor ye assistant director. Tugamba Nalyang Farida ne Namukwaya Teddy. Kakati nga tutandika. Tonsemberera, tonsemberera, tuula mwana wange, kulikayo. Kakati omukyalo ono yalina omwana, maama eradde munange, kulika banemwebala okusoma bigenda bitya? Omwana akomyewo mulumulo, munange mutuula mwana wange. Oh, oh. Ye mwana we gwabudaabuda gwayagala. Okiraba ekyana kye kisoma, ekyana kya bba kyagaana okusoma, yakigaana. Bane mwana wange, njogera ekiŋŋambe ki? Naye kati maama, oyo omwana bane lwaki akyali wano? Lengera bw'afaanana oyo omwana, tamanyi nti bamulekwa baba bamulekwa. Kati naffe atuyita bamulekwa. Eh, laba yenna yenna ali awo akyumiita bukyume. Kati wulira ensobera we zivuuma. Omwana yansobera, mwana wuuyo muwala tanaaba, engege ewunya mpola, neyewunyako. Omukazi watwawulire oba akyuma ng'empuuta, kumbe yakyuma dda, ekkalalume limulinga lya nkolongo. Oh, mwana wange nsanyuse bane, bali kusoma, bali kutanswaza bane. Mwana wange, kikyoyagala kyonna nkuwe. Ye maama bamuyita Nalyang Farida, ali ne muwala we ono gwe bayita Nakato Robina. Ekyalitandikwa firimu egenda maaso, sagala lekenjo ogisubwa. Maama yasanyuka nnyo n'agenda maaso n'amulaga n'abazzukulu. Waliwo mutabani we eyazaala abaana, emirimu ne gibula, omukwano n'agukola, yatta omukago ne walagi banywa. Kale tonsemberera, zaayo eri. Kaakati tuddako ew'omusajja eyazaala abaana abasuulira maama we, n'ajja awasa enkucwa. Ali wano alira enkaŋŋaye, si bwa myaka gye, nnyina yamumugobya. Tata mukazi mulungi okulya okunywa obulungi walagi, obubi okutegeera. Leka ggwe nedda, tumira nnyo mwami kibiyebe, oyagala mira empola. Walagi bamunywa amawolu, walagi bamunywa amawolu, oba oyagala kulwawo zanyazanya. Leka mukyala nedda, leka naawe tugire. Aa, leka naawe akantu kano, leka kugirawo otyo, saagala lolere neba naye uli kaseera oyagala kunywa, toyagala kuyiiya ku ssente. Nnyoko kyeyava yatugoba, okubulwa kwa ssente kyekikwongeza emyaka. Maama yakasuna emimwa kajja ebigambo nyina byayogera. Kakati nga tumaze okuddako ewa jjajja, abaana bano eri gye bakulira mu Kireku gye baava, famire yaabwe omanyi ba mu Kireku. Kati bali wano tebalina kirala kye bayiyawo, nga bamanyi era famire ekuzibwa mu mbeera embi, baba buli kye balaba leeta yanguwa babalaki. Nsudde naawe nanka emmese enkanze toddugaza nsawo, bajja kulowooza lweyadde agitwala. Kakati omwana oli, omwana wa maama wa jjajjaabwe ng'akomyewo, oba bamuyita ssenga kuba muganda wa kitaabwe. Kati nga tebujja zaayo gwe walese, bujjeemu ssente, tetujja kuddaano. Bo balina ssente eri, taata affe ali eri talina ate ezinywa walagi, kitaabwe bamwagala nnyo. Tugende. Obwana tebufuuse obubbi bannange, obwana nga tebubba ssente, bubbye ssente za ssenga waabwe. Kati oluvannyuma ng'abuyita, bannange, mbadde wano olunaku lumu, njagala kumanya waliwo omuze ogwajja wano nga sigumanyi. Ogwo baatu yalina emize emingi. Kati sooka ombulire, sente zo ze zaabuze? Owulira kati kamanyi nekyabuze. Baatu alayika ebaatu oyo nga bawayiriza batuuka ekyatandika butandisi, The Innocent Girl. Batuuka eno eringa part 2. Tugenda maaso ne firimu nga bayita Batuuka. Okyo ekyana kye nakirabirawo. Gwe mpa sente zange, tofukamira, weesembeza eri, totuwunyirira. Sente zange wazituttewa? Mukazi wattu ali mu nkete. Oyagala kutwala sente mu balogo, oyagala kundoga? Bannange, sirina sente ze natutte. Buno nga buseka. Kati tudde wa maama waabwo. Oyinza otya okunangira noŋŋamba nnyoko yangoba lwa bukadde? Wabaayi, muli kuki? Love ki eno? Ndaba omu afuuse embaata, omulala afuuse kakoko. Kiki otusanze? Just tunyumya, bannange. Nazza enkofiira ye, enkofiira yenyini tolina gayoya. Sirabangako nkofiira ng'erina amabwa, naye eno ndala. Otusanze tuzannya. Omukwano gwabwe tebaagala gulaga. Jjukira ate ono omukazi ayagala abasajja yabeekwanira olumu nobbakuba asobola. Vaayo, tuvire wano, tebikwatako. Genda naawe, leeta walagi, leeta walagi. Ngenda, genda ŋŋambe maama wankubye. Ate omumanyi, tomugamba mukwano. Onkuba, onkuba mukazi gwe. Kati onfudde mutabani wo, onkuba. Singa nali ŋŋoma, singa nva maloboozi. Kati sorry my dear, I'm very sorry. I'm really sorry bambi, ndeka mpanziriza walagi nkusonyiwe. Nedda, kamukuterekere. Ŋŋenda mukutonjagala, tonesiga. Nali nkwesiga, naye empi zisusse. Onkuba nnyo empi ku matama, nze nampulira nemba ziguddemu. Toyagala kumpa walagi wange? Walagi wuuyo omulemera. Leka nyweko. Firimu egenda maaso. Kaakati ogenda okutuuka eno, ogenda okweregereza senga. Waliwo senga omulala, omukyalo ono seba alina abaana abakulu batwalanga ababe. Kati basanze balina ono gwe bali mu kugunda. N'obwana bwennyini bwamuleetedde ebizibu, buli mu kukuba. Ekintu kino wekiba tekikutuukangako, tekikulowoozesa nti tekiriiyo. Abantu bali eyo nga babonyaabonya bannaabwe. Genda, genda, ekyana sembere, totuunyirira. Nedda, nammwe temusindika muno. Banne, mubadde ki? Aba oli otya? Gyendi seeta nno senga. Buno abasenga abwe, oli otya mukwano? Teri bya mukwano, akwanyiza eri. Naye leka tobonyabonya muganda wo n'omuganda wo. Muganda wange waawa kino ekirere, alengera omutwe gulinga omukokere. Kati ogwo omutwe gwa mwaka kisooka ombulire gwa kati. Bano love ezeewo, ye love y'abatamiivu. Dakiika 2 mpi, dakiika 2 love. Ozanya n'okozanya. Nalulungi wange, Nalubongo yagwe, nkwagala nnyo Nalubongo ya, Nalulungi wa kuno, Nalubongo ya nyola omulungi, Nalubongo ya. E mama katereke walagi, terekayo museefu. Nalubongo ya bali wano bayimba Nalubongo ya. Efirimu egenda maaso, njagala weetegereze, tunuulira. Omwana ono naye muwala nga ggwe, lwaki ogenda maaso n'okuleka ndi omuyisa bubi bw'oti? Ah, ah, bane simanyi nakumanya ekyana nakyo singa kakati tomwagala. Ensi eno nga nfunda, ensi eno eringa mupiira, yeetooloola. Ah, yeetoololerewo oyo si wange. Munnange, tomuyisa bw'otyo, tomanyi nkya kyanaaba oba abeere abeere. Kakati soka omutunulire. Genda eri n'obwana bumujooga. Mukazi otayinza obaako kyakolawo, anti ne bw'abaako gwaboggolera, omanya bajja mukubya bisiki ku olwo. Bw'abaako gwaboggolera, sigamba nti munafu, amaanyi agayina. N'omuga alengera abaana bano, otandise obayingiza omutima, bakube tomusogga. Banemusogga munnammwe bamusoze bambi. Ekikazi kyattu bakisoze, amabeere gaagano gagudde. Si lwakuba mukulu nnyo, naye amabeere bagasogga, bakuba, kati galebedde nga sapatu enkadde. Firimu egenda maaso. Bano abaana batulugunya nage bagiyita The Innocent Girl. Eva Mwemizi Production nga bulijjo YouTube channel yokwoli tukuweereza nti buli kaseera, era teweerabira okuleka ndi osubscribinga ssaako n'okusharinga. Naga temudda mugenda maaso nakukola kintu ekyo, ekintu ekyo kibi. Kati omuntu yenna bw'abalaba naye agamba mutulugunya omwana yenna mumutagudde, yayina engoye ze munnange tebanzikiriza kulya, mpulira ekyenda kiguddemu ekyogera. Twetagamba wano ogabana ebimere by'embizzi, embizzi ekulyako etya? Tolyamu n'embizzi. Wamma kwata akagoye. Bamuwadde olugoye bannange, bamuwadde olugoye. Bakuwadde lwaki? Amuleke munnayambala, amuleeteddeyo. Temumutaagula, obwana bwagala kujjako, tojja kutuyambala wano, maama waffe naye asuka bubi. Wamma nkuwadde, namuwa engoye, amuwadde engoye, aleese buzibu. Tebaka naye katankuuka bannange, emize eki egiri mu bantu, obwana butankuuka nedda banaye temugira. Ono n'asanyuka, bamuwadde ekigoye, obwana nabwo empisa zaabwo. Luleete, luleete olugoye, luleete, leeta olugoye. Ng'amutuma agende ayambale munnange akyuseeko anaabe nako. Bamuggyako siripa, takyayambala siripa, takyalabika kuba nti oba kikyonna. Naaga muli baana bato okuba nimugenda maaso n'okwenyigiramu eyo embeera, temudda mugenda maaso nakweyisa bwe mutyo. Kati tugenda okudda eno, kino si kikiri naye ekikirimba, ekikirimba okimanyi? Kaakati mu kikirimba kuba kunywerayo walagi na kuwunya. Nywa walagi, bolooga, wunya bw'oba oyagala, anti obalaba. Kati ono omukazi ayina munne mu batamiira, naye bw'agenda mu kidongo yafuuka kyakukwatirirwa, buli omu yakwatirira pulogulaamu ayagala yafulumya ebweru mu kitooke. Wali oli wayawulirako mukazi wuuyo. Jjukira abaami abaagala, ayagala nnyo abaami omukyalo ono. Kati alina malevu gwaguddeko kasire John Bokunku. Weetegereze firimu yiino. Bannaye baaba awadde maama ensawo ng'agiteeka mu nju, omugenyi akyadde kirabika maama teyamusangawo. Kati ate n'amala ne yeddirayo, kati alese ensawo alekedde maama ng'ekirabo. Kaakati buno kumbe bubadde buwulira senga bwe senga muto abadde tannasiibula. Kino kyekirabo kyalekedde jjajja, era mbu n'amulekeramu akasente. Naye naawe ogira nnyo kano engeri gye kayambadde ebigoye by'abakyalina bano abasiifu, tekalina talanta mukungufu oba kikagirina mu bubbi kaako ye kanti Rahuma ekyagenda maaso. Namwebe Aisha, topapa, leeta ensawo, togira naye tompapirako. Obeera naye kati nkugayedde eri ku lookout. Ono yalina okulabirira, alina okulabiriza eri. Leeta nzijemu maama, zino ze bagyemu tebazirabangako. Engera kaakati otandika otya okuyimba amiina mungu nga mugagga, amiina la ng'obbye? Mungu yalagira ddi okubba? Kali wano kayimba amiina la ssebo. Kati esatu gya taata, bulijjo luli babba ne batwalira kitaabwe. Bwe batwalira kitaabwe teyabawaako, naye balowooza nnyo ku kitaabwe kubanga bakimanyi embeera gyali eri mbi. Kati baagala muyiyiza, bagenda muwaako esatu. Bumanyi okubala ssente ssebo, era bukimanyi buli gyemu zike kyetaano. Nze nnina ensawo. Kati va wano ng'eyabbye, tosula nnyo wobbye banaakusanga. Kaakati munange oluvannyuma maama ng'akomyewo, ono ng'amuwawaabira baaba abadde wano, baaba n'akiwa engoye, naawe n'akuleeterayo ekirabo. Andeetedde ki bannange? Munange takulinza nti adduka misinde ng'alina obuvunaanyizibwa obulala. Kati bayita kino, kati nga basooka bayita Aisha. Aisha muliwa baabano? Kati nga abatuma ku kabada, mugende muleete ensawo baaba gyaleetedde maama. Nga badduka, muleete bannange, omwana attu andeetedde ebirabo. Bannange, nze na mbadde nina ensawo nkadde, oyita ku banagaayo ow'ekisawo ekikadde. Kati ogenda okwetegereza, bagituma baana, ono yagireeta. Kakati abaana babatumye nabo ne batuma, leeta gwe ensawo. Tebagireese, tebagadde kusumulula surprise. Byewunyisa nga webali. Kati maama leka banaye, akasawo kanyiridde. Leka gwe nkulage maama, leka gwe akuteereddemu ekizike, ka gwe nkikulage. Ha! Ululu! Ng'agenda maaso asumulula, kati agenda okukebera ekizike. Where did the kizike go? The kizike is not in here. Where is it? Bana gwe, mwana gwe wafuuka mubbi kati. Bannanga, muno mubaddemu ekizike. Nengisa wano wenyini. Ekizike banenga tetukiraba. Wano wenyini. Wano ekizike we kibadde. Eh? Kaakati obudde buzze ku bunnaabo, obudde nange nze sirina kizike kye. Mubaddemu ekizike. Gwe nnyoko yali mubbi, nnyoko yali mubbi. Kakati ojja eri obubbi bwa nnyoko wabuyonka bukulimu. Kakati otandise bumansa buli wosanze. Kyana gwe oli kibbi. Bannaye, twakitegedde, ekyana kibbi. Leeta kibooko tukikube. Kino ekyana kisaana kuba bagenda kukibonereza. Ekyana baagala kukibonereza bambi, kikazi kyattu. Naye kati buno obubbi bannange, bwe batewabuyonka wajje wabujja. Mwana gwe, lwaki obubbi kati bwakuyingira dda bwe butyo? Maama, sirina kye nali nzibye. Yabba dda ono omwana, yabba dda, kuba tukulengera oli mubbi kati. Omwana wange aneetedde ozibbi. Kati sente ze bakandetera ekirabo n'ozibba. Naye bannaye, mwana gwe, ku mpiza ofuna kwata. Ih, bamuleetedde muggo gwa nte. Kale nente mubaamu obuswanyu. Ente z'ennaku zino nazo bwozikuba zeeraliikirira. Kakati wuno omuggo bambi gwe bamuleetera munene. Olwo aganye galamira. Muleke, muleke, saagala. Tomukwatirira, ajja kusiiga okuwunya, ajja kusiiga okuwunya. Oyo obwana buli eri bbali buseka, obwaleese emitawaana. Jangu wano. Kikube mami. Mami, kiggunda obubbi obukimale mukuba ku mutwe nnyo wano, aleka we buli mu nkoona. Jangu wano, tereera, tereera. Firimu yiino, tereera. Kati gwe naaba, naaba ove mu kuwunya. Naaba, muyidde amazzi atu atu, mazzi mwe bamuyiridde. Maama, mumbonyabonya maama, lwaki muntulugunya? Leeta sabbuuni, ndeetera sabbuuni maama. Wabula leero nawo bambi bakikubye. Wali weebuuza lwaki osanga abantu nga balina bakitaabwe abagagga naye nga bali ku street? Ebiseera ebisinga abantu babeera tebalaba. Efirimu egenda mu maaso, njagala weetegereze. Ndabikaako nawe omanyi kubba sente. Ha? Katonda tetubba, tetusobola kubba. Sente, sente efuuse sente. Era kuba nti ebibyo obimanyi byamangu, oli akuba bannange. Kale n'ebintu nga bwe byatuuse. Zimangu. Bizibu byereere kati byebiriwo. Mukazi wattu n'atandika kwoza, ate anaakola ki? Genda maaso n'okwoza, emirimu egimutumiddwa gy'alina okutambulirako. Tasobola kugenda maaso nakulabika nti yeekolera ekikye ng'omuntu. Kale nno embeera gy'aliko yeeyo. Netudde eno, laba abanywi ba walagi. Abaana baffe. Wuuyo. Buli Ono atunula nga past tense. Omulaba bayingiddewo, butoloka ne bujja ne bumulaba. Muli mutya? Eh, leeta ekintu. Tebabuuza wa gye bajja. Maama, okwo nno tulinako ebiri. Fe abaleesi twagalako ebiri, endala ze zammwe. Abaleesi tebalina buzibu, baagalako ebiri. Ange mushoke. Ekyo. Gala mubeere nga Wulira. Nabatuma okukola nga kyemukola ki. Baana, baana bange, ekintu mukikolera ddala. N'okuleeta Ezo kyete. ekintu kyemukola okulabiriza, njagala nnyo mubbe jjajja mwoyo mumukalize. Taata yabatuma, bali ku operation kaliza jjajja. Operation jjajja akalire. Kakati Efirimu yiino, weetegereze. Obadde ki? Musajja gwe. Olaba ensi embadde ki kyogamba? Sirina kyembadde, gwe ndabanga alina kyabadde. Zange leeta gwe. Leeta gwe sente zange, mwami. Gala shi. Naye ye omukazi yabaaki ye wala gigwatakuba omukazi ono baalimu ekiwaŋŋanka ekyasala leerwe. Abantu tebayogedde. Abaana olaba baleese, nze siwaire nyala taata waabwe nti baleetedde taata, obaddeko kuwe baleetedde, obadde wano oswama sente kyekikukubya weerabidde. Twogera ya sente. Toyogera ku sente, toyogera ku sente. Onsala. Toyogera ku sente. Kati tugenda okudda eno, nsale enjala afuuse ensala enjala, nsale enjala afuuse ensala enjala. Sala. Oyagala kunsala? Olaba bwonsala, sala njala si nnyama, ate asala akagalo bwakaddusa. Kati ono anaasala atya? Ajja namusala obugalo. Byosala. Wonsala obubi nja kukuba olwi matunze. No. Omusiru ansaze. Ah, kinsaze nnyini bannange, sima maama. Mami. Mami, ekyana kyo ha kiki ate guno gunsaze bannange ejirita akusaze ejirita. Katulabe waawano kyuka ogwana nagamba oba guseze omwana nga osaze waki omwana kulwokwa wabijja n'omugwayo oyagala kubijjisa mwana wange nga siya buloolo. Mwana wange nalulungi w'okukyalo omuliko omusalaasala, oyagala ensi egambe nti atandise okubijja okufaanana wene tolina pulaani. Yamukuba ng'alinga akuba ekideeya, ng'alinga akuba ekideeya, yalinga akuba ekideeya. Weetegereze bannange, firimu egenda maaso. Mami, kikulu. Ba n'amuyira amazzi. Ekikolwa kyabadde akola kyakuyamba oli enjala zikuze, tekimusasuzza ssente, wabula kireese miggo obulwako ne weewalira empi nga tolaba buli kintu kyonna kyakola tekisanyusa bantu bali. Kikube. Tamanyi kikyagenda kukola. Buli omu akuba abaana ne bavuma maama n'akuba ng'alinga alina ekintu kye yakola. Ebiseera ebisinga bw'oba n'omukazi muka kitaawo, obujja bwonna obwali obwannyuka ayinza obussa ku ggwe. Kati oba teweegenderezza, abantu abamu tebagenda. Efirimu egenda maaso, njagala weetegereze. Tunuulira, yeebuuza ekyokukola. Abamu bagumiikiriza ebikolo bino ebyokubatulugunya kulwokuba tewalina we bayinza kuddukira. Kyova olaba abaana bafumbiddwa bato nga mu maka g'abazadde bambwe afumbirwa afazaali afuna obuweerero. Kaakati olaba omwana gwe bawaana obulungi alina ki boyfriend kye kiri wano kiŋaali naye akasente ko kaako. Wabula adde simanyi nti oyinza n'okomponerayo kasente bannange. Namugamba nze mbadde manyi siikulaba olwaliro, manyi kiŋaali kiŋaali talabika. Namugamba omanyi embeera eyo nange ku ssomero mba nkulowooza, ate okuva we banzijja okusomera ku ssomero eryo nange banzisa muliro. Kiŋŋaali ewaabwe akasente katini, kati baamukyusa essomero, baali basomera wamu n'omuwala. Namuga laba omuwala yawaaya nti nnyina ayina, n'amuwaayo akasente. Weebale nnyo, Katonda akuweereremu omukono gwo bongeze ogussaamu omukisa wojjozeewo, kuba kati na n'omukyala awa ku musajja akasente oyo abaamu ku magezi bambi. Firimu egenda maaso. Kakati ono ali mu kufumba, ali wano atoba na kyoto, agenda maaso n'ekyoto, ali mu kkuma. Ali mu kufumba olugoye luli lumu, lugoye lwafuuka ttatu, nebaluyira amazzi lukalira ku mubiri. Kakati omwana omuwala lwaki taabunye? Abakyala bano Katonda yabakola nga bagaga mangu bambi. Kakati ne tudda ku bayiiya b'oluggya. Nange simanyi. Kati ekintu ekiddako simanyi bano okulaba nga ennaku 2 ziyita nga tebalina kyebabbi, bawulira ekibasiiwa ekibabutula ng'ebirogologo buli kaseera, obunyazi bubeera bubasiiwa omutwe. Balabe ki kye bazzaako, tugenda kuzzaako ki? Weetegereze oli mukazi wattu abadde abugumya mmere ng'obwana buleeta amasowaani, teekako etumala, teekako ekola ki etumala. Ono nga batandika kwesenera mmere, nga beesenera mmere, nga batandika kugunda mmere. Gunda, njagala tulye emmere eyo tugimalemu, kubanga ntwalira kimanyi tusobola okwesowaniza emmere 3 ku 2. Kati tulye emmere eno tulabe ku maziga. Olwaleero tuludde okulaba ku maziga. Yanguwa okulya. Balya bwe beeyongeza, baagala kulaba ku maziga. Oli takyakaaba, baagala mulaba bw'akaaba. Weetegereze obwana buubwo. Kaakati oluvannyuma tugenda okwetegereza maama akomewo n'ekiwala kye akyagala, batambula badde eno badde eri, yalina omuwala mbu omulungi ku kitundu. Kati ogenda otuuka eno nga bayita batuuka, bwe batuuka oliwa ye kyazungidde wa kyana jajja kulikayo, jajja kulikayo senga. Ono ye senga batwaliwa tetumanyi obetani gwe batuuka batuuka. Kati ekyana kyoyita nga tukiraba ye kibe omuntu bakuyita obadde otambulira ku ggongolo, omanyi lisobamuko nga kovu eggongolo eryo naye teripapa. Eggongolo yali alirabyeko mu sipiidi, ambuulire nalyo litambula sipiidi yalyo, teryongeza terikendeeza, liri awo ligenda terigenda. Kati bamuyita talabika. Ekyana lwaki bakiyita nze kankikunonere? Ono ayagala kikukunula, ayagala kikukunula nga tamuyitayo baabo, nga tamuyitayo nga baleeta bano katebe. Jajja akooye nga bamuleetera akatebe, teekaawo baasi. Alinga omusibe, n'omusibe abeerako n'enseko n'abamukuuma. Waliwo omuntu mu nsi muno bannange, ekkomera omuntu tosobola lyagaliza munno, naye okuba mu nsi namwo nga kwegamba namwo otulugunyizibwa n'okusinga nga kibooko y'omukomera, obulamu buba bwavunda. Kakati nno enjala mbwe baluma, bava kutambula buno bwakkuse dda, ye nga tavaayo. Yanguwa ffe otujjulire, twagala kulya, tuwe emmere. Ng'abikula entamu nga wali otunuddeko mu ntamu n'okirowooza nti oba eringa erimu obusonda, nti emmere erina akasonda mwebulidde. Bali abaana baalidde ne balekamu emmembe. Jjukira kabadde katogo kasirira bwe katokota, kati mulimu emmembe y'akatogo. Otulekeramu emmembe baatu baatu, otulekeramu emmembe bannange, emmere wagibane mwana gwe olyanga mpunu. Kumba abazzukulu bakulira mu kyeyafe ekyajja enjala etuluma, tetulina kye twalidde. Buyaaye buyaaye. Gwe nyoko wabeera eyo emaga. Njagala ombulire. Alaba nkukuba. Nnyoko buli wabeera emagombe n'alaba nga nkugunda, takubuulira oddemu ku magezi? Nnyoko bw'abeera emagombe takubuulira temmere temmere? Kati ŋŋenda kusonseka ekisiki nze gw'olaba. Tonsonseka ekisiki, tonsonseka, tonsonseka. Kati nja kuba ekisiki. Bamulekwa babakubye kakati nze sitompita nnyoko bannange, okutulugunya n'obukyayi leero bannange. Emmere bw'aba yeeya abazzukulu babbi, maama ono yeerabira yakuza abazzukulu ababbi. Firimu egenda mu maaso. Kaakati wayagadde kutulyako mmere n'emmembe esiridde, ojja kugirya. Ngiridde kira mukazi wattu, naye obwedda tannalya. Lya ebisiriiza, ndi mukulya. Ye lubuto lwaguba pakire. Bannange, okutulugunya kuli mu nsi, naye kuno kwa nabaki ya Rabbi? Ekisiraani kino yani yakimpa. Hau! Anti wayagadde girya. Yeyi wayagadde girya, girya gimalemu. Teyagadde tulye. Jangu ompa amazzi nabe mu ngalo, muzzukulu wange. Olabye eduniya. Liisaako girye. Toweriisaliisa, lya weetegereze. Abaleeta obuzibu baabano bo buli kaseera bayiya kyakubba. Kale leero omuntu akoze atya? Leero ekyokukola kyekiriwa? Tuba tuli wano nga baatu ajja. Okyakaaba bwe bwamuleetedde embeera mukazi wattu, neyeebuuza lwaki abonaabona obwenkanidde awo. Yasookera ku bwana buno n'abugaana, lwaki mumbonyaabonya? Buli kaseera. N'agamba buli kaseera ekintu ekibaawo. Olaba lula lunaku we twasooka okujja. Wulira. Tetali tukuloopa, ne kati tetukyawa. Baali bamuloopa mbu kati bakendezaamu. Naffe tetwagala bakukube, tetukyagala kuloopa, twagala naye nobeere kale nga naawe tokola bubi. Bwe bwali emmere bamukubi ne bubba sene ne bamukuba, tebukyamuloopa naye ate bumusuula mu bizibu. Kati raba okutamiira. Leeta kasente tunywe kuwalagi. Sente luli gwe wazikayanira, kati ecupa yiye ekazi. Tuba tuli awo nga bayingiddewo abakozi baabwe babaagala. Muli bulungi baanaffe? Muli mutya? Kiki ekiriwo? Mukoze mutya leero? Singa Eh? Naye leeta gwe ne buleeta, oba leero buleese mmeka? Naye nga buleese, oba leero buleese mmeka? Naye nga buleese. Weetegereze firimu. Taata n'abukuma obukuba obwama, mutuukirenga wange maama wammwe ono mukimanyi bwakwata ku sente zindamu ziraba. Muleeta. Ate muna gwe muleeta, mutuukiranga kitammwe temumuwa nnyo sente, tamanyi zitereka. Kumbe ate buno ku myaka gyabwo buyaye nnyo, bukiraba nti maama naye kati alabika alyako sente taata, ate nga sente zino babuleetedde nnyo taata kuba obuvunanyizibwa taata yabuyina ewaka. Mpa sente. Kati tugenda okudda eno, sente zibuze. Sente zange. Mpa sente zange. Tosobola Sente zange ziriwa? Sente bamuwadde, sente z'okugenda ku ssomero. Ozikweke wenna otunula. Kati sente zange obubbi bw'otunula ojja zimpa. Kati ngenda kuwabira. Ŋŋenda kugamba maama nti watutte sente zange. Teweekaabya obuziga. Toddamu kwekabya buzigo bwa kisirwa n'oli mubbi ggwe. Ngenda kuzi. Sente zange ojja zimpa. Linda gye. Gwe dinda, maama kaku ŋŋenda mugamba maama sente zange muzirabyeko. Ah, ate ffe tuzirabawa buto mu ndabika, bukulu mu bikolwa. Era sente zange gwe tetubba ffe. Sente zange bamuwadde, sente yeetegekera okugenda ku ssomero, sente bazibye nga budda mu amina amina amina. Kyokka buli we bubba butwalira taata waabwo nga bali banywa walagi, empi zonna zonna walagi wa taata gwanywa ali ku musingi gwa mpi ze bakkatira ono, enseko zibutta. Kyokka bwamugambye mbu tebugenda kudda muyisa bubi. Naye kati lwaki otwala sente zaabali? Gwe weereetera emiggo. Yazitutte azikolemu ki ono? Bukyanga sente zitandika kubula wano waka, singa obulamu bwe bwakyuka dda ku sente ezibuze. Buli obwana bulina swame, buli kaseera bubeera butunula waabwe baterese sente. Kaakati nno ono namuzuya ali wano atambulamu, ayina essimu. Baatu abeera ewamu. Kati ono amubuuza ku mbeera ya Baatu, ali atya? Namusanga waka nze Namugaa kyogamba nze Baatu ntambula naye. Jjukira kano kaali kakwano ka Baatu. N'amugamba, mbadde nkubuuza oba gyali eka. Genda olabe oba gyali oba taliiyo, gw'omanyi ate obuuza nze Baatu. Tekalina mpisa, kalinga maama waako. Firimu egenda maaso. Kakati kumba ono kukwata ensawo yali agenda wa muganda we. Kati nga gyatuuka agenze wa muganda we. Njagala weetegereze, yamusanyukira omulaba. Kati nga mugamba, owadde onsanze ntuddeko wano, ebbugu mulingi munda. Munnange nsanyuse nnyo okkulaba. Nkweni eradde baaba mukulu we be baana omukazi oli baayina, wabula ng'omusajja nannyini maka mwali si yabazaala. Kyekyo nno ekizibu abasajja abawasa abakazi nga bazze n'abaana kyemugwako. Si kirungi okuwasa omukyala azaddeko, kibi nnyo nnyo ddala okuwasa omukazi n'ajja n'abaana mu maka nga gye yamuzaala awatali space. Firimu yiino. Kaakati ekimuleese wa muganda we, ekyamazima yafunye obuzibu ewaka. Namugamba, dde njagala onnyambe, obulamu buzibu, essaawa ez'okudda ku ssomero zituuse, kati ate talina kasente kamuzza ku ssomero. Jjukira akasente, waliwo akasente akamubbiddwako. Kakati azze wa muganda waabwe ng'alina engeri gy'ayinza omuyamba asobole okudda ku ssomero. Yali yajja mu luwummula, ayagala kweteekateeka ng'obudde bukyali. Kati ng'amubuuza oba mulamu gy'aliko, nti abadde yeebaseemu. Namuga, asooka ombule maama bw'ali. Maama talina buzibu ng'era bw'omanyi bulijjo. Kati nga tayita batuuka, nyoleza ku lugoye, njagala olunjoleze bampise ku mukolo, ndunjoleze kuba kati yeno yegomesi, njagala nyambala ensinge n'omugole okunyuma. Tolukunya nnyo kuba amayinja, bw'olukunya amayinja gaggwa. Yoza kujjamu nfuufu, teruguba ate si lwakkunya nnyo. Kati mukazi wattu bw'amala okulwoza ng'ajja aluteeka ku waya, ateeka olugoye ku waya. Weetegereze, weetegereze ng'ateeka lugoye ku waya. Maama we alina omukolo, mukolo gutuuse essaawa yonna, ng'ateekako olugoye. Firimu egenda mu maaso, olugoye nga lutonyolokoka. Kati laba firimu. Jangu jangu, okimanyi tuludde okulaba ku maziga wano. E, nange ndudde ogalaba ennaku nnya nga tetulabayo mbooka evuga. Ekintu ekyo si kirungi, amaka gano gabanga agalokose. Kati twagala tulabe ku maziga nga bukwata olugoye. Bagenda kuba ono nga busuula olugoye wansi, bwagala laba ku maziga. Kaakati nga tudde eno, ono gye yagenze okukyala. Firimu egenda mu maaso. Ye Sonnyonjo Saidi Ziwa, original names. Bannange, badde njerega kale ande naki njagala okugamba munanga nti mulamu wo yazze. Kati ayagala kubeerako naffe wano naku ntono. Jjukira alina okudda ku ssomero. Nibwabeerawo paka holiday bweggwako. Kaakati ono ngaaga tewali buzibu, newamalawo holiday yonna, holiday eneetera okuggwako. Kakati agenda kuba atuyambayambako mpozi n'ekirala. Abadde yasabye ka school fees tumuyambeko munaye, nga bw'obimanyi naawe, omuntu bw'ajja okuwummulira ewuwo kitegeeza kumusika ku mukono. Omuntu bw'ajja okuwummulira ewuwo kitegeeza kumusika ku mukono. Weetegereze, kaakati nga tujja tukomawo maama batuuka. Firimu yiino, firimu yiino. Maama agenda okujja ng'olugoye luli ku ttaka. Olugoye baalusudde ku ttaka. Olugoye lwe lwayagala nga akyalina okwambala n'asinga omugole okunyuma, ng'olugoye baalusudde ku ttaka. Ekigendererwa ekyokusula olugoye ku ttaka kiki? Ani alina ekigendererwa kino? Bazi eh? Teeka mu ttaka. Olugoye nagambye kwoza oteeke ku waya, oteeke mu ttaka, natadde ku waya. Kati lwafunye ebigere, ah, lwakongoze mpaka ku ttaka. Ye mwana gwe giwunye. Entunuulira n'ekintu. Kati njagala ombuulire ekyo kikolwa kirala kyakuŋŋamba mbu sijja zooza, oba kikolwa kirala kyakundaga nti njemye? Mwana gwe, bannange, wandiŋambye tojja lwoza okusinga bwomugamba mpulira obedde empizi mbabuukirira, kumbe ŋŋenda kuba jangu. Maama, maama, tonkuba maama, kamunguluza nnuma, ogenda kunkuba nzirike. Hey! Ekyo bulijjo kyenoonya, kumbe osobola nozirika nga nkukubye okuzirika obuzirisi. Mwantamaatama dansi, genda mangu oddemu oyoza olugoye. Bwana buli bubadde buwulidde okubula miranga gibadde girudde mu maka muno, mbu bubadde buludde okuwulira omuntu akaaba nga tebukyawulira muntu akaaba. Yo! Kaakati mune nga bayiseewo akaseera, njagala weetegereze, tuddako ewona eyagenda okukyala ewa muganda we Kankuleetere. Nga tannadda ku ssomero. Omwami ne bamugamba nti azze kutuyambako mu kaseera ak'okuwummula, naye ajja kugenda. Eh, naye ayagalayo n'obuyambi bwa school fees. Kati laba omwana. Kyembadde mugamba. Kati munaye mbadde gamba mulamu, omanyi kale engeri gyembeera ndi wano, naye ngenda okwetegereza ebintu ebyo ninga mulamu oba tabiraba. Kale eh, wayi kiki kyolugamba? Nze ndaba baaba wange oyo akuze. Gwe tolaba mwoli ng'akuze, naye kati nze ekiwato ndi kito, tekuli mugaba bbeere liri olaba, naye mpozi ng'era muna oyagala kugamba ki? Atunda ayolesa, atunda ayolesa, atera okumaza amangu. Bannaye mulamu, kale gweolinga atalina kyolabe, so nga omuntu abeerayo ng'alina kyakulaga. Kaŋŋende nkola ebirala bino oba tobirabawo, naye era munaye omuntu n'afeeyo omuntu abeeko kyalaba. Naye nga kaaka tuddako ewa taata omutamiivu, bali wano, emboozi eziriwo za walagi. Abo bataata gye bali ng'ayagala nnyo abaana be, naye nga tebamusingira walagi. Taata ayagala abaana aba mulungi, naye abaana be okubaagala obwanga tebakwenkanira walagi, nakyo kirala. Tugenda maaso ne firimu. Bana, ebintu bitambula bulungi. Okufuna emmere kiba kizibu. Kati butandise okuloopa ebigenda maaso side eri, waliwo ebitatambula bulungi, waliwo ebitatambula bulungi. Kaakati nno ne gye bakaabira enjala, taata tannalya. Omanyi n'akawala gikitya. Taata tannalya, embeera mbi, ebintu si birungi. N'okukende. Firimu egenda mu maaso, weetegereze, tunuulira, njagala olabe. Yali ali awo yali mukubanywera era kati Wulira. Netuleeta sente. Kaakati taata yagwa mutabamiruka n'abaana n'abanyonyola buli kimu, maama waabwe nga taliiwo. Baana bange, temuddamu kuwa maama ssente, era we musanga ewaka mulabirize, afazaali muzimpe nga talaba, oba we mumusangawo temumpa, kuba maama wammwe oyo muzibu, ssente azindyako. N'obitunda. Kaakati Bitunde ofuna. Baleese biki bino? Banaye tebaleese abantu nno bwe batyo. Banaye omwana ng'ali ku lw'omuze gw'okunyaga, kwe kujja n'akuleetera ekibbe n'omwebaza. Kati leero bw'aleese masaawa, sente zabuze. Omuze gutandikira ku magi ga nkoko, ne batandika ebinusu, ne badda ku mpapula. Kati baabano babbye saa zino ez'ebbeeyi, simanyi Romax. Simanyi romakisi firimu yiino. Kaakati tuba tuli ogenda okwetegereza munnaffe ye Nakaweesi ani Jessica original names, nga waliwo omukwano gwazze omukyalira ng'amwaniriza, ng'amugamba atuulireko erudda wali. Munnange, tukusanyukidde, weebale munnange kujja, tukusanyukidde nnyo munnange, sanyusa okulaba. Ah, munnange, oli otya? Bannange, ebintu ndabikira ddala olabika onyiridde, ebintu ngezaako munnange. Omwana gwe, ate omwami kati nimulekera naye maama, omwami tomutukuwana. Firimu yiino. Mwami mulese. Yamwewuunya, mukyaye nnyo, ebintu ebifaanana bwe bityo. Abadde aludde okujja omukyalira. Eh, olina omugenyi oyo muto wange munnange Nakatolobbi original names, muto we, naye alina engeri gy'atandise olabamu muganda we mu ngeri y'okumwenyinyala. Kaakati ono ali kawalagi va ku ebyo, ensawo egwamu bugwi. Kati waliwo emaali ofuna abatuwaamu, efuna abatuwaamu, otunda mmeka? Yafuna ze batuwaamu kuba babbye ebibbe, tebamanyi saawa ezo zigula sente mmeka. Wereetera batuwamu zonna 10, saawa za bbeeyi, oba obwana bwazikuddewa, oba essaawa abaana bazikuddewa? Zaabadde nno nnyingi nga ziringa ssaawa 4, 3, 5 ne ebyokumatuha ziizo earring n'ebikomo bino buubwo. Kale essaawa zino olabika endala yazitunzetunze, atandise okwagala okuyingira mu bizinensi. Abaana be basuubuzi, tamanyi kusuubula wa gye basuubula, naye tulengerera ddala eri gye basuubula kibooko njereere. Tulengerera ddala gye basuubula kibooko njereere. Weetegereze firimu eno egenda mu maaso, twagala kumanya ludda bwa gye bigwera ne sineema eno. Tunuulira nnyo. Awamanyi omusa muno oba okujereegerera bujereegere. Kaakati ono amusaba 100,000, ono amuwa 3. Sinange seekakasa kyengula, oba totwala 3, kwata ebintu byo. Sente natambudde nazo si zakuddaka kukima. Kwata. Mubulamu. Kaakati ng'atunuulidde ebyamaguzi biri, yasooka n'ajjukira omuvubuka ono alabika yali ayagala omuwala ono, mwana muwala batuuka era yalojja ebizibu bye byonna, naye ng'omulenzi ono alabika alinga bambi amwagala. Ajjukiridde ku ssaawa ezimu, ku ssaawa ziri ono omuwala talina lunaku lwali lukya n'asanyukamu. Buli lunaku mu bulamu bwe gabanga maziga, kukaaba, kulaajana, kwazirana, nga wadde teri ayamba. Ono yamuleetera akalabo, yamuleetera akalabo k'essaawa, nga bwe naga nti omukwano okutona oli kasita atandika okutoneratonera akuwaawaayo. Kati nga bamuwa essaawa, yasooka gigaana, leeta. Yali atidde maama oyo talina ssaawa eyo. Banange, essaawa nga erabika bulungi, ssaawa nga nnungi. Mwana muwala baamuwa essaawa ne bamuwerako n'obulabulabo. Oba ono lwaki teyasooka kumuwa? Amuwadde ne necklace ez'ebbeeyi, naye ng'ani agenda ozambala? Abasajja abamu munange tebafaayo, tebafaayo. Oba oli awunya, abasajja abamu tebali ku kuwunya. Oli n'agamba nti ke akawunyawunya ke katambuza ekijjulo, aba tafaayo. Abamu tebali ku kyuma. Kaakati nga tuzza erudda. Bano batandika oteekawo enteesaganya. Omuwala ono atandise okwemwerinyereketa era bintunula, ate obwana bw'essomero buba bumanyi okutega, kuba buteguzi buubwo. Ono naye agenda okwetegereza, ekisooka bye kayogera byali bituufu, ke kakyalinamu amaanyi agabigula. Oli mukulu waako takyabigula, ali mu maka muno, atandise okugira ebbeere gagudde, apika embuto. Omukazi embuto kasita kitandika okuzimba nga baaluuni, naye figure ye egenda ebula. Kati ono wuuno, kati batandise okuteesa. Nze kati njagala nkuwe green light, ekintu byonna ndabira ddala, kuba kale nange saasooka kulaba bwe waŋŋamba, naye kati ntandise okiraba. Kumba oli muteguze, kati bali mu kutegula mwami ono. Kale tetuganye obubbi, era kibi, naye naawe omubbi atabba ku mulirwano, naawe ate oba mubbi mufu. Kaakati olwo maama yali atudde, alina waatudde, kyava ayita Baatu. Ekyo. Bw'ayita Baatu, ayagala mutuma, ng'ayita Baatu amutume ng'amuleetera ekitabo. Yayina ekibiina, soka olindeko. Kati Baatu n'obusiiwuufu bwe, earring tetuganye zize, naye ssebo ozambala olina kujja olaga kiina n'essaawa ku mukono. Eyo essaawa bagigyewa? Bagimpadde eri muka, bagimpadde. Leeta, otandise leeta byonna. Oyambala otya essaawa maama? Nange gye siina gazigula. Ii, bannange, naye kati muntu ki bannange oyo? Bannange, eyetulisizaako bbomu kugwa omuwala atannaba bakuwa ebirabo bino, ogenda kunyirira ebirabo, essaawa esiwuke nga tennatuuka. Leeta. N'amugjako ebikomo, n'amugjako earrings zonna, n'azimugjako ojjaku. Ekyo kyamukubya, ekyo kya obeera otya n'ebintu wano. Kati tugenda okudda eno, tugenda okudda eno, owaye. Nkuyita tekyawuli. Tompulira nga nkuyita, ali kasimu, abadde ali ku music embu. Owulira bwoti. Munange, kale ebirowoozo tebibajja obuyingo. Kati mbw adde amuyita ng'abuliddeyo, ng'amugamba nnyo ekiriwo. Ensonga eriwo. Ensonga kati we tutuuse, Njagala saawa obe ng'oddayoko ewa maama. Eh. Ii, wagamba nja kuddayo ng'oluwumula luweddeko. Kokka. Eh, saawa eddeyoko mu kyalo. Nakunyiziza baaba, asi bwe kityo kino kiralamu. Sente kigenda kusoboka. Zo sente. Baba, buli kimu kyakyuka, naye ate Ebintu bikyuse. nagawa. Sente yamusuubiza omuwa, naye kati agambye aa, ebintu abikyusiza. Firimu egenda maaso, kati obubbi bugenda maaso eka. Laba sente ebazitwala meka. Sooka okwate Ezo zezizo. Taata kuma. Zino za taata anyowala giwe. Maama ziri azimugjaku. Ee, oli mutuufu, kuba maama amujjajjako sente. Kati zino byewo talina zira. Ezo tetulina zimulaga. Nze nzitwala. Buli Bwe bulijjo wootwala, otuuka eri n'okyamuukirira maama, olukuwa haaga n'omuwa sente. Teeka wano. Ye mugezi kantintirahuma Aisha Namwebe. Kati nga tebadde ebbali, bano ng'amuzza ebbali mulamu we wuuno, ng'amuyisa mpaka mu biyumba ebitanaggwa. Omanye ekiriwo kiki? Asanze nga ntudde. Ssebo baaba asanze wali. Ebintu byange byakyuka. N'agamba mbu nze nakyuka. Era Kati mbu nno naŋŋamba ŋŋende. Mwami wange. Akutwala wa? Aŋŋambye munzire ewaka gye naava, nzire ku ssomero. Iye, era munange ayagala nva wano, kati ayagala kunkutula mutima. Nze nambadde mpulira essanyu litandise okwesomba, likulukuta ninga mugga mu nze. Kati ate mbw akuzeeyo, kati awo mba nkola. Nze simanyi munange, era ngoba kati ngaera gwe omusajja simanyi kyoya, kuba kati munange nze ngaomukazi awo enkoma okulaga. Kati kino kyekiriwo. Kugambye Ekiriwo. Kyengenda okukola ekiri. Ngenda kukola ekintu kimu. Ngenda kugulira essimu. Ngenda sooka nkuwa essimu endala ogenda nayo. Tawulire, sooka ompeka aga. Namwebaza, bagenda mwongera essimu. Kati eyo ey'oku ssomero, naye naaba ngenze ku ssomero, tunatuwuliziganya, ngikukusa. Abaana bakukusa amasimu, bagayingiza mu kisulo, naye tulina okwogerezeganya. Ekyo kiwedde. Ngenda kuwayo kasente. Kati n'akasente ngenda kuwa, school fees byonna ngenda nakwongeramu n'ezokukozesa asu. Webale nnyo bannange, nkwagala nnyo mwami gwe. Kakula bulungi wekagulawo. Weetegereze, n'akwatayo mu nsawo. Kale gwe tomukayanya, yakugoba yakuwa amagezi. Kino ekyokugoba asindise munyamusubi, nze nja kufuna wenkusanga. Nange simanyi kyakugamba, omukwano nga gunkuba. Katugenda okudda eno, nagambye abaana no batandise obubbi. Si bagezi, bayaaye, kuba omuntu ayinza kagundi muyaaye ng'akirowooza nti kitegeeza magezi. Kati batunda saati, esaati enkadde ey'omuvumba erina akawo k'omuzungu akabaamu. Naye zino esaati batunda za muntu ayaweddemu, atakyalina maanyi gagula saati, oba waliwo ekigendererwa ekirala. Zimutuuka bulungi nga yennyinizo. Abaana bano esaati bazigyewa? Tulina eyakapere, tulina n'ey'omuwemba. Mbawe, mbadde mbawe 2,000 buli saati. Buli saati eya 2. Kati bo tebubala za busuubuzi, bubala za ntuuyo, kuba butambudde nnyo. Ogigula. Buzibba ku mutalo ogumu ne buzitunda ku mutalo omulala. Zonna zonna kamba. Weetegereze firimu. Bireke tuwe amasaati gaffe. Amasaati gatuwa 2,000 ntono, ogula tulya nswa. Leeta, leeta esaati. Olayika toli muguzi, oli musuubuzi, oli mulambuzi. Badde mukkiriza. Badde mbawadde. Aa. Ate ebisaati byammwe. Kwata ebisaati, tulira biwunya n'entuuyo, mugende. Badde bulungi. Mwaweddemu temu. Kale kwako, leeta bawe sente. 4,000 mukkiriza nti ye? Endabe. Wate nyinizo wanaabasanga nga bazitembe. Bulungi. Afazaali emigo kabagirekere, ono ajambale ku siringisi 2,000 zokka. Wuno ali mu kwambala kibooko, tetumanyi formula mwe bazimukubira, eitha ng'agalamidde, ng'adduka, ng'atudde, n'akwatayo. Bw'amala okukwatayo, Oba sirina change. Najja buwa esente. Mwebale, mwebale, mweraba munange. Tugenda okudda ew'omukyala Nagai Nabawes ani Jessica original names. Firimu nyiyino ze tumulabyemu omukyala ono. Tugenda maaso nene, The Innocent Girl. Kale naali wano yalina ekigendererwa kye, lwaki yagoba muganda we, kuba abanganda abo oba tobegendereza, ebiseera ebisinga baleeta buzibu, baleeta buzibu. Tuba tuli awo, essimu yajja eyamumalamu amaanyi. Kati amawulire agazze gamala amaanyi. Omwana bamuzaayo ewaka n'adda ku ssomero. Yatoloseeyo, yatolose ku ssomero. Abaana abalenzi batolokanga ku ssomero, eyo story mpuliranga ya bulijjo, naye ate abaana abawala okutoloka ku ssomero, lwaki omwana ono atoloka ku ssomero? Omwana ono kiki ekyamuwagudde okutoloka ku ssomero? Kigendererwa ki? Ho! Baaba yatya. Sente z'amaama zo. Bambi, sente za maama waifwe, sente za maama wai, oh, oh. Maama. Naye essomero eryo. Essomero lino naye bulagajjavu ki bwe litaddeyo, kuba abaana baba ku ssomero, omwana n'atoloka ku ssomero, kigendererwa ki? Jjukira n'abasomesa bantu, nabo bakuuma, naye babaako bwe bayita omuntu nga ali omanyi okuuma abantu kyawukanira ddala n'okukuuma emigunju. Ye abasomesa abamu bamanyi kukuuma bantu, naye tebamanyi kukuuma migunju. Nedda tetugisindika. Kati laba bano balina bizinensi gye bayingidde. Obubbi bwatandikira ku magi ga nkoko, bujja bukula bubba ewaka. Omubbi kasita afuluma okubbira mu lujja ewaka, kasita afuluma olujja lwewaabwe, manya obubbi bukuze. Tugende eno, tugende eno, busooka kubala kibooko wa gye buzitali. Musajja mukulu wuuno. Kaakati omuwala nga takuba essimu n'akubira mulamu we okutoloka ku ssomero. Tebakoze pulaani n'omwana mulabe. Nzijja tutya? Mbadde nkyalaba wano ngeri gye nvaawo. Baby awuli gwe bayita baby anti ye mupya. Naye ku ssomero saa mikazi wavuddeyo? Nze ku makya lwe natolokeddeyo awo lwakubya akadde k'okuba genda break n'enfuluma. Kati wayita ebbanga, wagenda okuyita ebbanga, tugenda okwetegereza mukazi wattu ali wano ebintu tabitegeera. Mukwano kulikayo, tonkulisaayo gwe kikazi gwe, gwe kikazi gwe. Ate mpulira nga atandise okuwulira nga bulwogera ovaamu ekisu ekibi. Ii, ate mudde oli wano totegerekeka, olinga atambulirako amajinni. Gwe nawe oli awo otunulanga ekiwekete. Obeera otya? Tozaala, tokola ki? Kati nkukoye, fuluma, genda, genda eri. Myaka 10 tuli mu bufumbo, tonkemanga nako wadde oba noleza akaana ozale akaana, wadde okunkiinawayo, wadde akaana, wadde okunzaalirayo entumbo y'omwana omu. Takikolanga, ali ku mmere ya musajja wano. Oba toyinaawo mulimu oba ku stage, saawa yonna eggaali ekwongerayo, genda oyendereko ewalala. Simanyi mbuto oba ojjamu nzije nze. Tonywera family planning, genda gasiya buloolo, genda toddamu. Munange mwami, mwami ki, kwata emigugu gyo, genda. Firimu egenda mu maaso bannange, emiwunyo nga gyazze giba gizze. Genda, genda, vaawo. N'akaaba ng'omugumba ng'atalina muggi, ne bafulumya embwa. Yakanda kulaajana mukazi wattu yafuna omupya. Abasajja be batyo gye bali, nga bw'afuna omupya omukadde fuluma. Ye tatwala migugu ebiri, yeetikkako gumu ogumusingira obulungi. Mulambuzi wano takyalinawo ssanyu, takyamulinamu interest, namuga atuviire, genda maaso, noonya gyodda, twala obugumba bwo, sente oziryazo ez'okunyirira ozaagala nnyo, era wesizikuwa onyiiga, naye ate nange olemye okunsanyusa. Oba ndabira, oba ndabira. Kaakati nno ng'okyali ku ebyo ekiri ewabatuuka leero, bamusibye ku ttale nga mbuzi bw'alaaja ne wabeewo amuyamba. Mukazi wattu asiraanye. Bannange, edduniya ebadde ki? Yalaaja nabamuyambe n'akuba endulu nga teryamuyamba, bamusibidde awo. Okutulugunyizibwa kw'omwana ono kutandika butandisi. Kale no niyo bwetu befundikidde yo tulaba bantuuka the innocent girl. Tubaagala nnyo mwena abatuwagira, akuume.